Bano be bakazi basingo mmamu abatateekeddwa kwogerwako. Kanneesekereko mutabani w'omulwanyi. Omanyi taata wange yali bbulooka w'abakyala mu lutalo. Omukazi asooka ye mukazi eyafuuka nnamwandu obwa nnamwandu ne bumusindika mu bwa singo mmamu. Oyata yeetaaga kirabo nga kyanjawulo. Omukazi ow'okubiri ye mukazi omusajja gwe yasuula mu maka n'amulekera abaana ate nga gwe mukazi gwe naawe enkomawo kubanga waliwo ensonga ezaakusuuzaawo. Omukazi ow'okusatu ye mukazi gwe baarepinga ne bamuzaalamu omwana ate era naawe enkomawo liko akakwakkulizo. Waliwo emyaka egirepingibwa ne gitarepingibwa. Omukazi ow'okuna mu bakazi bayita basingo mmamu ye mukazi eyabeeranga mu maka g'omusajja nga ye maama nga ye taata nga tekimugasa kubeera mufumbo. Abo ye mukazi be bayita basingo mmamu. Omukazi ow'okutaano mu basingo mmamu ye mukazi eyabeeranga mu maka g'omusajja ng'afumbira ku miggo kubanga nange sisobola kugumiikiriza bufumbo bwa miggo. Oyo ye mukazi gwe bayita singo mmamu. Omukazi ow'omukaaga mu bakazi ba singo mmamu ye mukazi eyakeera ku makya n'ateesa ne mmaawe agende bweru w'eggwanga akole. Bwe yagenda ebweru w'eggwanga omusajja n'agaana omugumiikiriza omusajja n'adda mu kuwasa. Omukazi oyo n'akomawo ne yeesanga nga talina nsonga emubeeza na musajja oyo n'abalirinamu obudde bw'amaze ebweru w'eggwanga n'okubonaabona kwabonyebonyeemu n'asalamu agende afuuke singo mmamu. Oyo bw'ayogera mpulira. Abakazi bamitendera mukaaga. Bw'oba teweewuliddemu abo abakazi toddamu kutumanyira olina kyeyombekedde. Gw'omu ku bino ebikazi ebiza abasajja emabega. Gw'omu ku bino ebikazi ebyavuwaza abasajja. Kati mwemba maze. Kaakati mu nnyambe y'ekintu kimu muntu agingire Wumalu Kisekka. Wumalu Kisekka taata sizze kuyomba era siri mukwata akinga. Nalabye ka vidiyoko ng'oyogedde ku vidiyo yange wakozesezza audio. Wa playing the audio ya audio deni nomala nojogerako video je napostinze mukusoka na Wumalu Kisekka jangu tunyumiemu kubanga ndabo oli mukuru oli mu myaka jange jangu tunyumie bintu ebyechukuru jangu tunyumiemu nga abantu ala kuru nkusinga businzi mubiri na tuli mu myaka je jimo bwentu nula tunulamu ngaka so oli mu 30 plus jangu Wumalu Kisekka tunyumiemu kati ntandise Wumalu Kisekka nga sirimu kukuvuma wabule bibuzo bijja joli. Ntandikira ku mukazi gwenjogedde kate nga naye wemwogeddeko eyagenda ebweru w'eggwanga anoonye ssente kati ndeeta nange musajja waleese omukazi. Wumalu Kisekka obadde okimanyi nti waliwo omusajja amale ebweru w'eggwanga emyaka ebiri emyaka esatu ng'asapootinga mukazi we. Abasajja abasinga bagenda ebweru w'eggwanga nga balina amabanja mangi ate ng'ago amabanja baagalya lwa famirezi zaabwe. N'agenda ebweru w'eggwanga anoonyeze mukazi we anoonyeze famireye ekigula magala eddiba okiwulira bulungi. Namalayo emyaka ebiri nga asapootinga mukazi we. Wumalu Kisekka obadde okimanyi nti omusajja oyo ebitundu 45 ku buli 10 bakomawo nga bakazi baabwe baabazaalamu. Kati njagala ombuulira oyo omusajja agwa mutulu bakisebo era oyo omukazi mu basingo mmamu agwawa. Wumalu Kisekka mbuuza ggwe ekibuuzo ekyokubiri Wumalu Kisekka obadde okimanyi nti wano e Uganda waliwo omusajja eyawasa mukazi we n'amuteekamu capital n'amukolera bizinensi enfunda eziri mu ssatu nga bizinensi bw'agirya bwegwa n'abasajja abamukwana. Omusajja n'atunulamu n'alaba ng'omukazi oyo talina gy'amutwala ng'agezezzaako omulaga ekigenda maaso naye ng'omukazi tabitegeera n'asalawo yeesonyiwa omukazi oyo. Omukazi ensonyi n'azifuula obusungu n'anoba mu maka g'omusajja nga n'ebintu byonna abisibye nga n'abaana baazadde tabalekedde yadde kafaliso ke basulako. Wumalu Kisekka nkubuuza oyo omusajja agwa mutulu baki era nkubuuza oyo omukazi mu basingo mmamu agwa mutulu baki. Wumalu Kisekka nziraamu. Wumalu Kisekka ekibuuzo ekirala kijja wuwo. Wumalu Kisekka obadde okimanyi nti omusajja akwata emiliyoni 5 emiliyoni 10 emiliyoni 2 n'agenda ayanjula omukazi n'ajja olw'obwenzi bw'abakazi bayitiriza mu maka n'afumbayo emyezi mukaaga omusajja we yakwanjulira mu miliyoni ezo zonna bibi ki byaba yakukoze ebikunobya mu myezi omukaaga nga ne bye yatwala ewammwe tebinnaggwayo. Wumalu Kisekka oyo omusajja tumuteekemu tuluba ki era oyo omukazi agwa mu basingo mmamu ki? Wumalu Kisekka ebibuuzo byange biddemu. Wumalu Kisekka ekibuuzo ekirala kiikino. Wumalu Kisekka obadde okimanyi nti waliyo basingo daddy
Nga bakazi baba suri la abana. Okuva ku mwana wa mwezi gumu. Paka ku mwana wa miaka mukaga. Abana monga tebasobola kwerabirira. Tebalina kyebasobola kweyamba. Womanu kiseka oyo musajja tumwogere kochi. Ye tabeera mama era tabeera tata. Abata zanya bibiri. Kati omukazi oyo yasula abaana abo mu makanga tayina nsonga. Womanu kiseka tumuteke mu basingo mamu kikachi. Kyekibuzo kyembuuza. Womanu kiseka kibuzo ekirala kikino kijja wuwo. Obadde okimanyi nti abakazi abo mu buzigo gye balaga beegaana abaana baabwe olw'abasajja babakwanira mu buzigo gye balaga n'agamba omwana nti gundi bwajja wano mpita anko mpita anti mpita sisita njagala nkubuuze Wumalu Kiseka wali owuliddeyo omusajja yenna eyeegaana omwana we kubanga awasizza omukazi omulala ewaka kati oyo omukazi tumuteeka mu basingo mmamu kikaaki Wumalu Kiseka obadde okimanyi nti waliyo abakazi ng'omusajja afuluma ennyumba n'agenda akole apatikanire famire ye Wumalu Kiseka omusajja n'akoma wewaka omukazi n'amusibira ebweru n'agaana omugulira mbu ava mu bwenzi kati oyo omusajja tumuteeke mu tulubaki era abakazi mwenjagala mbabuuze ekibuuzo abasajja mwaba wabudde ki balina okukomako okukola ogambo kyo musajja akomawo saawa bbiri ez'ekire waka ng'oyagala kulekera emitwalo ebiri ku mmeeza tumbavu Wumalu Kiseka njagala kubuuza ekibuuzo ekirala oli mufumba oba gwe omu kuwaba ofaanana n'abaana abakazi abapangisizza obuzigo kati Wumalu Kiseka wulira ebintu bino wammanga bw'oba toli mufumbo kuba nkulira abagambo obeera South Africa oba oli South Africa oba oli Uganda naye yonna gy'oli bw'oba tewaleka mukazi Uganda gwe wagenda kukolerera era nga South Africa gy'oli mu maka gy'oli nga toyinaayo maka ensonga z'abafumbo zireke taata zeesonyiwe ensonga z'abafumbo zireke zeesonyiwe Wumalu Kiseka Wumalu Kiseka njagala kubuuza ekibuuzo ekirala abawala be wakwana okutuuka ku mukazi gw'oyina olwaleero bali luddawa lwaki wabayitamu buyisi wagambye obusajja bukwaniriza nnyo abawala abo badde okimanyi nti nabo baali baana b'abantu bwe babanga abawala be wakwana toyinaako n'omugwe wawasanga obudde buno oyina mukazi mulala Wumalu Kiseka si gwe omu ku yayisa abakazi n'obayisaamu eggaali ne bafuuka bano pulaani bibe yayogeddeko si gwe omusajja owookutaano olowooza Wumalu Kiseka nzija nkyali ku gwe nno siyomba just nkugambye jangu tunyumyemu ng'abantu abakulu Wumalu Kiseka wagambye nti abakazi abafumbo si ffe tuyina empisa era n'ogamba nti empisa size zitukuumidde mu bufumbo bw'oba toli mufumbo era bw'oba ng'oli mufumbo Wumalu Kiseka mukazi wo obeera otya naye nga talina mpisa okikola otya taata abasajja abalala bayo ku magezi osobola okuwangala n'abakazi abatalina mpisa okikola otya ssebo Wumalu Kiseka njagala kubuuza ekibuuzo ekirala mu mwaka omulamba owulira abakasajja bameka abakubye abakazi obukumbi ku mutwe mu mwaka omulamba owulira abakazi bameka abakubye obukumbi ku mutwe kaakati nze omukazi yakera ku makya n'enzaala omwana wange omulenzi naawe Wumalu Kiseka ozadde abaana abalenzi oba tobayina Wumalu Kiseka kyensambayo okugamba kyekino wagambye nti tulinde babba waffe naffe tujja kufaanana n'abakazi abo abali mu wannakyeyombekedde naye kati nange kankujjukize kino taata mukazi wo bw'abanga akyakutegeera nga tannakuyisaamu ggaali linda lwali kuyisaamu eggaali lw'ojja okumanya nti basajja banno babadde nga batudde ku nkato kati ekibuuzo kigenda bakazi mmwe abeesiruwaza mbuuza ku bakazi abaana bane muleka abaana mu maka nga bajja bamwe be bali mu balabirira mmwe mugwa mu ttulubaki muli abasingo mmaamu tunyumye ku mboozi ezitugasa kati eno emboozi si mpanvu nnyo nnyimpi aginyumiriza era naye baamuyitanga bya ddiini naye naye baakamutegeramu bya ddiini nga tanywanga ku mwenge ne bamuyita mu kiro mmo ng'omukolo gwa ddiini nga bagamba bagenda kusaba sala esaawa omwenda eyo n'agenda maka g'abantu naye naye abantu basula maka g'abantu naddala nga tembamanyi mwegendereze n'agenda bwe yatuuka mu maka galinga buli ekikolebwa si kya ddiini saawa omwenda bwe zaatuuka nga kusamira okwa ddala ate okutali okulungi mugenda kumbuuza okusamira okulungi kwe kuluwa byebyobuwanga byebika byaffe ebiri eyo mu bika kusamira okubi kwe kugamba nti nnaamiriza kuloga omuntu
Kuri okusamira ddiini ya buwangwa bwaffe. Bajjajjaffe ze baazaalibwamu. Naye ono kyannyumiriza nga mbe Fifi kiri kyali kirala. Bwe natuuka mu maka gali, ne bannyaniriza, omuntu eyantwala mwana mumanyi, nsobye naye ebbanga ne tumala yunivasite. Angambye nze tebantwala mbu nga ndina mwana muto. Omuwala agambye baamutwala nga mukulu, nga bamaze ne yunivasite. Yewangala n'oli omwana, n'agambye oli omwana nga bali bulungi ewaabwe. Ng'ate yeebikka bitya. Nga tosobola mususpectinga muze gwonna. So your friends nga tugamba bannange temusadde temusiibye biki. So after university basigala bali in touch ne bafuna obulimu bwabwe ng'obulimu nga bakava ku university akalimu konna k'otandikirako gamba era awo kale n'asinziira awo nga bakola then nga babagoba. Bwe babagoba ku mulimu mukwano gwamugamba ojja kujjako ewaka tusabeko ekiro ku 9:00. Ffe ne waffe eddiini y'essaawa 9 essaala y'essaawa 9 tugikkiririzaamu nnyo nti y'amaanyi. Naye ne mu nsi ey'endala ey'emyoyo emirala nabo bakkiriza nti essaawa 9 nabo y'amaanyi. Nga munnaayo muwala amugamba ogenda kujja ewaffe ng'agamba maama we ngenda genda w'abagundi nga everyone knows them they've been friends baafuuka nga ba sisters oli wadde ono wadda. Nga yeetegeka ng'apakinga lugero anaaviiramu ekyewa abali ng'agenda. Angambye ffe twatuuka banyaniriza ne tulya ne tunywa. Tewaaliwo bantu balala kubeera teyangamba nti waliwo abantu abalala. Wabula baali bagenda kusaba ssaala ya 9:00 era nnyongera okugamba nti si buli muntu nti ateekeddwa okusabira, si buli chaaki nti olina ogiyingira ogisabiramu, si buli muzikiti nti olina oguyingira ogusaaliramu, mwegendereze nnyo gwe w'oyingira ng'ogamba ogenze kukima Katonda, walivaawo ng'okima ebizibu. Munnange ng'omwana akwata kuba ng'agenda maka g'abandi nga babeera awo oba nga beemanyi nga balya nga banywa nga beebaka, tewaaliwo angambe tewaaliwo sayini yonna etiisa. Ekyo saagala nkulimbe ne twebaka bulungi ate si gwe gwali gusooka okusulako ewaabwe though angambye gwasooka okusulayo byali bitalo. Kati wano okusulayo guno omundi gwali gwakubiri naye guno gwali si gwa bitalo ng'ayitiddwa bulungi ng'agenda maka g'abali nga beebaka. Ssaawa ziba zigenda kuwera 9 nga babazze okusula banaasaba oba banaasaala ng'omwana azuukuka nga bagenda bafuna wudhu abamala okugifuna nga gy'ayambala olugoye lwe bulungi engoye ezisaala empanvu ezikomeri ng'abika omutwe nga ne bano famire yonna yeetiisetiise. Ye angambye nno okusooka yawulira nga yeenyumiriza mu famire eno yasituka n'ekiro ekiro ne beezikusa ne basaala nga bagenda ku kabalaza ka shedi abantu bano kwe baasaalira ebiseera byonna byabadde ajjako awo n'ebyatasuzeewo balina shedi yaabwe ku fulaati yaabwe engazi gwe baabakulembereranga okusaala. Angambye Fifi nga tugenda ku shedi, bwe tutuuka ku shedi nze neetegeka kukima swala zange nga bwe nzikima ng'eyatukulembedde si byakola si bye tukola. Angambye nasooka n'enzira mu nnyumba ninda oli gwe mmanyi nga ndaba ebiti bigenda maaso waye yamusa okufuna wuzi ndoza n'afuluma ng'ebigenda maaso tabitegera nadda mu ddiiro nanmuweja namugamba ate okola kiwanu tugenda ku sikulubalaza kusaala ng'omuntu abakulembedde taata w'omumaka ago ng'ebintu byalaamiriza. Angambye omanyi obolaga movies ezo nga balaamiriza agaloboozi aganene nga bayitaayita ebintu nangamba nga tetugenze kusaala bino bino byegamba nga twafuna wuzi baali bali ku bwongo bwange bazannyirako. Angambye Fifi nga bakoowoola amannya g'abantu besiwulirangako nga balaamiriza nga bayogera ebigambo ng'angamba abantu baliwo obugagga bwabwe bulabika nabo bulabika bwavamu ebyo. Angambye emisana twasalanga nabo bulungi nnyo n'angamba Fifi bino bagamba nti abantu abakuba ebitabo gye bali abantu abakuba ebitabo gye bali ate nga babikuba mu ngeri embi nnyo etiisa ate nga bakola ebintu okusukkaku mu bimulowooza by'okkuba ebitabo. Namugamba kati awazzaako ki? N'angamba nali nnina kugoberera okusigaza obulamu bwange nga kye ntya bwe ngamba nti nziruke bwe bankwatira awo. Nga mukwano gwamugamba naawe bino bya bulijjo bwe tumaliriza bino tusaale. Angambye era bwe kyali bwe baamaliriza okwogera biri byonna bye baayogera nga kabaani tukakumye ng'ebigambo buyonga buli muntu alaamiriza. Olaba bwe bakubwayo nga buli muntu ayita bigambo bye naye angambye omutata wabeera atukulembedde ng'alinganga obeera yavuddeko edda. Angambye Fifi natya empewo yampitamu olubuto lwannuma sisituke naye angambye it took them like 20 minutes. Eddakiika ag'abiri bwe gaggwa bonna bavaawo ku mukweka awo ne bagenda ne bafuna buzo endala ate ne badda ne basaala. Angambye simanyi oba baasaala kubuzaabuza nze. Angambye sibeerangako mu swala nga si concentrate nze nga simanyi kyendiko nga ku lunaku olwo nagobereranga bugoberezi kiggwe. Bwe bamaliriza okusaala okwo tetwaddawo kwebaka immediately. Nga badda mu ddiiro anyumya emboozi anyumya nga bali nnomo nga nze sikyabitegeera nga njagala okujja mu mboozi sigigyamu. Nemugamba awazaako ki? Nagamba natuulawo ne mukwano gwange naye nga bwange byakole bulungi naawe bino biveeko bunnange namugamba munnange ensi bwetyo bw'ebeerawo nayagadde olabe otegere amazima nze naye ne gw'olaba taata yanfuniddeo mulimu na ofiisi gyengenda okukolamu naye ensi bwetyo bw'ebeera buli muntu gw'olabeyo bw'atyo ayinako by'akola. Omuwala ngambye Fifi
Oba kuro nse nali sadaka nga buli kibi kyagenda mu nze. Mbonyebonye n'ebyundwa mu bwange. Mbonyebonye na buli kyengezaako mpaka maama wange bwe yateeka wansi eddiini n'ateeka wansi okuswala n'alumbagana famire eyo. Nabagamba kiki mwakola omwana wange. Olutalo maama lwe yakola obanze kwe kusumulukkasumulukkako okuddamu okufuna emirembe. Nangamba fifi ebintu by'okusula maka g'abandi k'obeere muntu mukulu bibi. Angambye nze ku myaka gino ne bw'ofiirwa siyagala kusulawo njagala kujja kuziika. Bye nalabako byammala. Baamuyita mu bya ddiini baamalirira oba bamuwonza oba bamukoze ekinze naawe teri amanyi. Kanesekereko mutabani w'omulwanyi omanyi taata wange yali bulooka w'abakyala mu lutalo. Kikyesa abagamba miguu yammwe. Omusiguze kaberenga mugagga atya, kaberenga mulungi atya, takwawulanga ku kitaawo. Ekigambo ky'omuzadde oba kya busiru oba kya magezi oba kibi kitya ye muzadde wo. Laba bwe mukomekkereza. Nabagamba wano nga mugenda mweyitigula. Bwe musinika ebinnyo. Muddeeyo ku bye nagamba abaana bano. Ne mbagamba mugenda kubuyaana n'ensi. Kuba n'oyo ababuddamize essaawa eno tagenda kufuna mirembe mu maaso gammwe nga mumaze obutawa kitammwe bikitiibwa. Kakana ne kasimba amannyo. Yatulekawo nga tuli bato. Kitaawo aba kitaawo. Tomanyi mbeera yakutuusa kumukulesaawo. Ebyetoomanyanga tobisaliranga muzadde wo. Tofuukanga jjaaji ku by'otaamanya. Ate tobeeranga jjaaji wakati wa kitaawo ne nnyoko kabe be babi batya be bakulembera emikisa mu nsi eno. Nabagamba wano nga gudda alinga gudo sigenda kusomera ku gundi. Nabagamba watch this kati mungangala kufango ni mie teniyo musiguze gyayinza kujja mukisa nga tolina mukisa gwa kitaawo nga kitaawo ali maziga. Agamba kolabe kitaawo ayinza okuba nga tali financially stable tali mentally well naye ekigambo kye kiwe nnyo ekitiibwa. Ne bw'aba akyogedde mutamiivu nti oliraba ensi muganda wange kituukirira era ogezangako nnyo kitaawo butakwogerera kigambo kibi mu nsi eno. Ne muzza kitammwe mukatemba. Kitammwe kaabe munaku atya, kaabe mubi atya, kaabe musiwuufu atya, kaabe nga yakola atya aba kitaawo. Nga bw'otayinza kukeera kusalira Katonda musango bw'otalabangako. Era obuyinza bw'otabwewanga okusalira omuzadde eyakuleeta omusango mu nsi eno. Katonda atusobye emirundi emeka. Bibeka mwe betumusaba n'atatuukiriza. Naye ani yali yeesimbye mu Katonda? Kati omuzadde yakera n'akuleeta mu nsi zomanyi nina theory yange era nzikiriza ndi omuzadde ye Katonda. Ate gy'emikisa n'emirembe gye nnina mu nsi eno. Mwe temumanyi kisa. Na mukisa gwe nfunidde mu kutya muzadde wange na kumuwa kitiibwa. Awe njijyo omukisa gwonna ogw'ensi eno. Nze kyakiza nnema. Kubanga nagenda okulaba nga batega bubbo. Ne nsalawo n'ekyekkumi kimu ekyekkumi nkiwa mukadde wange nze nakakasa nti ye Katonda mu nsi eno.
Era mbalabi abeyi nigulira kubazade. Uruoku baba funya abasiguze. Neba maliriza bawani ukabagua. Ha, tunuli la gudo. Championi gudo. Championi gudo. Next my champo vichi. Champo minikini. Mujemba tuwale kucheyo. Staffeve mili mujinjino ya kajinsi indikida. Mwe mwena bali rede ne passportiza mwe. Ngoli mwana wapu wala. Oba wapu lenzi miaka abili mugu mupake miaka satu munana. Sente zote kamu. Nga vize kulimu ngaru. Mwangue kobeta agaba ntuchikumi mwatanu. Genda kukola mawoteli ya Kuwait. Salary milioni bili kilina kamu chitundu. Baku suza baku lisa baku janjaba. Bako wane koku noti musambu nya noti. Nkaga musambu abili mugu mukaga chinana munya. Oba noti musambu mukaga nya. Kumina musambu anamutano abili mugu musambu. Aba Staffeva Uganda Limited. Jakubaba funabu televu. Wege ndiri weyolele konsimbi. Bana mwete mbala wanga batambula. Mwe.